Sky Blue. Hah? Tira lengkap ujawan. Sky Blue. Solovic. Karim. Mau beri. Sky Blue muda. Ndi coach musamba okko mpira gumu yali mfrendi enye timu yange yazamu nemufrendi nemukuba wani wamukuba nomukuba nemukubanga coach gorola yaliyo ne wasu kitegeeza wano pedi pedi vipers yalezi kuja kuno mulungi olina nsinkagana meka gwenga omutendesi netimu ya vipers ogulizi mulundi gumu okay coach tusubire timu gemu yonna.